Akiramu aŋambye mbagambe ku mwenna abalumiddwa ennyo ng'ayawukanye n'omwagalwa we, ani yamusondera ku z'omukolo, era n'aŋŋamba mbakubiriza ennyo okufa ku bibakwatako. Ekyokubiri, ku mwenna teriiyo gwe yasaba birowoozo ng'apulopozingira Dokita Kulusuumu, era ku mwenna teri gwe yawa pulaani ya kwagalana kwabwe. Bwaba baatandika 2021 nga bakomye kati, alihamudulillah, bangi abatamala na mwezi mu relationship. Abasinga mu mmwe mwogera, naye abasajja babakozesa kiro kimu. Mubeera mu relationship za ssaawa busaawa, sekisa oluggwa nga buli omu akwata agage. Kale ye nno yagezaako, at least abaddeko mu bufumbo obw'emyaka 4, mu relationship ey'emyaka 4. Second, talina gwe yayita nga muwano bwe mutusonza embaga ne mumaliriza nga mugudde nazo, ne mumaliriza nga mutwonoonedde ssente, ne mututuuza mu meeting ez'akanaayo kyani. So Akira mwantumye aŋŋamba nti mwenna abaalumiddwa mumubuulire kyemufiirwa kibawe. Oli mukazi we ye yamukwana, bwe baba baawukanye, baawukanye. Ekyokubiri, mubadde mwagala baawukane ddi? Abantu, relationship z'abantu muzikwate empola. Mwenna babufumbo baalema, mbalaba mujegera. Mwalimu abakyala, mwalimu abasajja, tomanyi na baana bo gye bali, tomanyi na mukazi gwe wazaalamu. Mwabaleka mu nju, abasajja mwabaleka mu nju ne muddukira mu bwakadaama. Muli kwakiramu, muve ku musajja, yenjoyinga obulamu bwe. Bwe bali relationship yaganye, si yeesoose. Bagambye nti Akiramu ye yajjako dokita embeerera, oba dokita ye yajjako Akiramu embeerera. Singizi fairo. Take a glass of water, mwesonyiwa abantu. Wama my brother Akram, big up on yourself. Beerayo, manya nti ebyensi byansi, otambuze obulamu bwo. Abaagala ogenda okwekyapira ku nsimbi akatambulirawo mu ggwanga lya Kata beetaaga ba pump attendant 300, salary ali 1,800,000. Bakusuza, bakuliisa, ate era nga bakujjanjaba. Ewaffe oteekamu akasente ko nga visa ekuli mu ngalo. Interview zino zigenda mu maaso. Omwana ow'obulenzi oba ow'obuwala okuva ku myaka 21 paka emyaka 44, ku 0767 7621 oba 0746524418, ogenda kuba nfuna butereevu. Calvin Kanja, president w'abankuba kyeyo. So obwo bwe bubaka obuva ewa Akram. Si musanyufu. Musooke tuve ku byanja tikulusumu. Nina olugambo olutalinda. Nanti waliwo ka vidiyo ketwafunye, ketwalabye, ng'omuyimbi waffe the beautiful Amira agezaako okukwata minisita mu ngalo, minisita agaana. Buli omu ng'ayogera bibye, mbu omukazi yesiba ku musajja. Nze manyi nina side yange kwendi gyesivaako, era sigenda gyogera. Mbu omukazi yesiba ku musajja, abaani bagamba mbu omusajja wakuzaalamu omwana tekitegeeza nti abawuwo. Bannange, bw'ofunanga ku budde, bw'ofuna obudde, genda ku page ya Princess Amira. Tuli mu kuswala. Buli kisi yakoze story eyo, mukwano. Anti Amira ataddeyo omusajja emikono, mbw ab'emimwa balinga njuki. Nti ffe ab'emimwa, maama namukasa waabwe. Mukwano, ekiri ku page ya Amira, ataddeyo omusajja emikono. Mwanguwe mugende mukebere page. Mbw ab'emimwa abalinga njuki. Ii, maama tuvuma enjuki. Oh, maama waabwe sirya mamba amazzi nnywa. Ffe bebemimwa, maama nnyabo, otaliya maama nnyabo. Wabula Amira nenda amanyi ngaotuleseeko mangi. Kati kati ffe ba online inlo bwoti bwotandise tutyobola. Omusajja omulungi omekaka omukwatamu nga otakukwatamu atunula eno. Okakaki? Lwaki ofiiramu? Lwaki ofiira mu firimu? Okakaki, mukazi munnange? Okakaki? Level eyo si yiyo. Okakaki? Oyagala kakasa nsi? Okakasa ki? Ani okakasa? Oyagala kakasa ki? Okakasa ki? Okakasa, what do you bring on the table? Okakasa ki ku muntu gwoliko? Olutalo lwembaddemu nga nvuma Kikasuku. Jekinizi, weebale kumpanga ku magezi, weebale kunjagala. Yes, thank you for standing with me. Ne baati naawe weebale, mumpagidde mu lutalo luno. Bambi Jekinizi, nkwagala nnyo. Ne baati mwebale nnyo butasayidinga nankwe. Jekinizi bambi yasiima, basiima ebintu bye mbakolera, Jekinizi ne baati. Naye munnaffe oli ow'enkwe ye tasiima. Ekumi terikyawo omu. Nange sebo mu lutalo luno wabaddewo abampagira bangi. Ba YouTuber mwebale kumpagira mu lutalo lwe mbaddemu nga nvuma Kasuku. Ba YouTuber bangi mumpagidde, nammwe era mbadde mwamukoowa dda, ne ba YouTube era baali bamukoowa dda. So ejjo Jekins yankubidde kasimu ne twogera ne baati oyo ne bambuulirira era ne baŋŋa Junior. Kati olaba Kasuku akyaza bavuma ffe, kibi nnyo. Nomala n'abantu emyaka 15 naye ng'okyaza Shalom abavume lweri. Jakins yankubidde era kati nasizinze fire, I seized fire ne Jekins nga naye ngamba naye bamuvuma. Mwami Mukasa, weebale kumbuulirira, naye musajja amwe mumugambe yeetereeze. Ah. So nasizinze fire era kati nasigazza ba friends bange, Jekins ne Bat bebanjagala kati.